Olw'okubirwa ssabbiiti eno, omukulembeze w'eggwanga yoweka kutamu 7 aliko ebiragiro bye yawa ku butale mu kibuga Kampala omuli abasuubuzi obutaba na bwannannyini ku midaala egisukka mu gumu n'ebirala. Olwaleero saba minisita Robin Nabbanja Musafiri ng'ali wamu ne minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda, Senkulu w'ekibuga Kampala Dress Kisaka, RCC wa Kampala Amina Lukanga, bakedde kulambula akatale ke Wandegeya okumalawo obulumulu obukalimu. Abasuubuzi babadde basanyufu bya nsusso era nga baloopedde abakulu bano ebimu ku bintu omuli obukulembeze obuliko obubaka by'akayirigombe, okuggyibwako ensimbi ez'obupangisa, abagagga okwefuga akatale nga balinamu emidaala egiwerako n'ebirala. Abayaayo okuva ebweru bajja batwogerera ebizibu byaffe. Kyapasoni w'akatale gwe bayita Simola atulaga omudaala gwe alyokola alambuza emidaala gyaffe. Tumukooye yo buli kadaala kapangisa akasaba 333. Obulumi bungi nnyo ebbanga lyonna. Obulumi obw'amaanyi era kakati nyoza mu bulaba. Musajja abali wano abagagga tusaba taata bakwatibwe tubabanja ssente zaffe batubidde emyaka 7. Emisango simanya siratani violence tulesi pasingi katale ka government ne tuvayo nga tulajanira his excellency the president twalowooza president tatuwulira. Oluvannyuma bano batuuzizza olukiiko lw'abasuubuzi era nga mmeeya wa Kawempe Emmanuel Serunjoje w'eddembe atubulidde emivuyo mu katale we giva. Emidaala gyabwe gyawambibwa buwambibwa obukulembeze obuliko ne bajja ne baguwamba ne bagugala ne baguteekamu omuntu omulala. Kyetaaga okuddayo okunoonyereza emidaala gyagenda gitya, buli omu yagufuna atya bwe tuba nga tunaasolovinga ensonga zino. RCC wa Kampala Amina Lukanga alaze okusoomoozebwa abasuubuzi bano kwe baafuna mu biseera by'ensimbi z'emyoga ezaaliibwa abantu ab'olubatu. Era wano ssaabaminisita alagidde baleete amannya g'abaafuna ensimbi zino bonna bongere okunoonyereza. Era ne mugamba genda ondetera statement ya saako zammwe zonna n'olwaleero taddanga ekyo nja kikulereza okirabeko. Saako ezo zitambula bulungi buli saako minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda alaze okusoomoozebwa olw'akatale kano akakulemberwa abakulembeze bannakigwanyizi ng'aliko n'ebiragiro byawa ne bigaana okuwulirwa. Bonna abo boolaba tebasobola kwogera kubanga bagamba bajja tugoba ku ki ku mulimu naye nga problems bazimanye ziri mu butale bonna era abatunda obutale babamanyi, abaagaba emidaala babamanyi, ate bali mu bo bennyini abaakola bino ebintu. Ono agamba nti okulonda obukulembeze obujja kimu ku bijja okutereeza endoliito mu katale kano. Wandegeya tebava mu kkomera, tebava ku poliisi, ate bwe bamala okubasiba nga poliisi ebasibye tebabakkiriza kuvaayo, bwe baba bajjayo babajjako ssente empitirivu ennyo. Naye nga weebuuza amaanyi gye gava okukwata omuntu wa bulijjo okumusiba buli lunaku, waganye okukola wano, waganye okukola wano, obukyafu wano tebajjawo kasasiro. Ssaabaminisita Robin Nabbanja alagidde obukulembeze obuliwo mu kasale kano buyibwe embagirawo era n'abasuubuzi abatannawandiisa midaala gyabwe bakikole mu bwangu mu KCCA. Involved in the mismanagement of the market and allocated spaces to themselves should step aside immediately. And we are going to prosecute you. Namwe ababadde bapangisa nga babalisa akakanja kakati emidaala egyo gyammwe. Nabbanja asuubizza okudda mu katale kano buli lunaku okulaba ng'embeera etereera abantu abawansi okusobola okukakala emirimu gyabwe. Kisaliddwawo nti teri musuubuzi kuddamu kubana mudaala gusukka mugumu mu katale kano. Tusaba emidaala egyo fomale mu KCCA nga musasula akaseete ako KCCA kateekako akatono olw'okwagala okutereeza obuyonjo.
na yai no mudala ogusuka mugumu ogenda kusigaza omudala gumu boba wagate emidala waliwo gye bandaze waggulu emidala musanvu migate ayagigata enkya ngenda kukomawo. Amaduka agaggalwa nabbanja lagidde gaggulu ewu bunnambiro abasuubuzi batandike ogakoleramu. Tale bwe batanagaba mwe officials bebagambye temwina buyinza mugenda okulaba nga mubuwa abantu basobole okubukoleramu era tubawadde lwakya lwokka abateekako okufulumube nga mukozeeki nga muziggyeeko abantu basobole okuddamu beegazanyize mu nsi yaabwe. Bino byonna biragiddwa Pulezidenti Museveni.